ku Twitter omulimu nagumala 25 following, Instagram mwe mulayo nakaweze 10,000. Yes, towakana. Ntegeeza abantu bange bategeere ensonga zino. So mbenga musubscribinga mutegeere ensonga zino nga bezitambula. Amanya nze Divosh Matovu, omusajja w'Engabye Ensamba. Tuli basambaganyi ne mulindo wali simanyi. Oli wanga bisamba. Okay, anyway, tugende maaso. Onakuwa lero baletedde Momo 19 naluwoza. Abanji mbadde mwebuuza. Twagala tufune eddakiika nga 5 zibayita lubabu. Soko buze kwa tulaba. Abalabi ba divorce orocha. Damu. Ulira waliwo omwana kati akuyita divorce. Tewamulaba gwe Yino jalo mugambo divorce nze divorce. Oli gamisa atenga faniwo. Katira. Gira n'olumba mu katono nozza. So divorce orocha bambi bane mwine nawe bale kulaba mwe bale ku subscribinga mwongere ku subscribinga omwana no mumoteke ku ntiko amanya nze Momo 19 diremba ntiko ku ntiko. Okay. Abali baffe onakolwa lero tunne Momo ono twaga tunyimyemu buntu butono Momo twaga kukola akantu nga kali speed tutandikirewo nti Momo bokera ku macha kati ngabe bukidda akasana kavuddeyo Momo tandikira kuki. Ngaho kuva mbulire andero kuba nti tusiiba tukera nnyo ku macha okufuna ddaku then wetumane tutambulini vayo nsanga 5 nensukira ku simu. Oyogedde ku kyessimu abawala basinga balina amasimu gawe wabukera ku macha akera ku simu ye zineziwera sawa 5:6 nga kyali mbuliri ate kyekivirire kwa abawala bangi obutagala kukola. Njagala oweereze message abawala bali eyo nga essimu emusingidde omulimu ne bamugobane ku mulimu. Oyaba ine ekikyamu essimu enagikozesa mukasera kesanidde okukozesebwamu bwe wabudde bwa call of course oboyina kugenda ku mulimu nze ngikozesa kati nti onsanga nvudde mbuli saa 5 kubanga tetulina byakola bannanga osiiba waka n'onaaba n'okola exercise n'oddamu n'onaaba n'olya ne weebaka bw'obanga tosiibe ne kati tusiiba so ebyokola bibaawo bitono ntandika ofumba saa 9 so essimu era yibe kutwaliza ka game sigamba nti wa Facebook abachi wabula game just nitwaliza ku budde. Ndi mukyala mufumbo. Omwami omwatayimu ki? Etya. Kale abakyala nga ngubira okola emirimu gyono gamba nti no time ya mwami sawa 5:6 za dax. Ati kati fababeere wamu era tubya tulina sawa ya buli omu. Leka naawe nti waliwo omwami okeera ku macha nti zine sawa 5 dakiika 3 kanziwemu ko omwami tusibye waka. Budde tuba nabo kuba kati oluusi bo baagala nnyo okulaba movie. Bwebabera bali ku firimu zaabo olasobola okujja muteno otula n'oba wako ka company walete bikunyumira n'obira kubanza siri mulabi wa movie naye baba bira of course mba nina okujja n'endaba so oyerebera company obanga tetunazuuka ku macha ne munyumyamu ng'abantu. Omwami Sebunya obaga tuyite Dax Katero mwami kika kiwaka. Mwami awe emirembe ye mwami atagenda bwakulanga webase ekyasobodde okukola n'akikola si ye mwami atuula nomuletere kyayo omuletere emmere omuletere kino okole kino abaami abamenya abakyala si yeye nti tekimugana kuyambako ku bintu oba kusimulirako oba kufumbirako aba yagadde so mfe tugikwasaganyiza mutamenyamu wadde. Omwami oyo waliwo abaami ab'enjawulo nti abaami tulimu ebika nti waliwo abaami abakulira kutuwaye omwami we yakyogerako. Waliwo n'abaami abakulanga balaba mu kapuulu. Mwami wo kikaaki be bana batuwaye nti nze mbeere ewaka nti bandeetera amazzi agokya bagantire mu kinaabiro kano bakankolere bamala okulya ng'atandika otumiriza. Nga wegambe nti si kika ekyo ye mwami asobola okulaba nti takumenye wakanze tebamenya kituufu kuganti nze binyumira nti ojja kukola ky'oyagadde oba okedde tolina maanyi koza bintu ojja musanga abyozesa. Okuba okusima njo kale yakula amanye emirimu so ewakati amenya. Momo oli mukyala mufumbo gwe ng'omukyala mufumbo eri abakyala bafumba bali eyo nti abasinga balemeddwa amaka gaabwe olwa kutwala bakita kutwala bagala kwekuluntaza kudda ku level y'abasajja. Gwe kikuumya otyo kubanga nti gwe otuuse ekiseera n'osigala mu kali ako obukyala nti gwe oli mukyala. Anti kati nze n'omwami wange tuli ba mukwano we are friends and ebintu byogamba Momo wa ku TV simanya ate oli muyimbi fere tubimanye waka no tetubimanye be tuli nomo kyo kigambe nti tewali amenya munne fena tekuli amenya munne kati babona kutamaddi naye ate wasinga obutumbo batama omusajja atwa n'atuma kino bo omukyala n'atwa nga tena kyakola mami n'amumenya so fe waffe tebiriiwo ndoza tekisinza otukuuma nti ebintu byonna tubitwala
kati muri mu celebrity life omu abalaba nti nze ngenda ku TV nina kilasi yange gyembeeramu noli bwagenda mu kuyimba nina kilasi gyembeeramu ebintu bino bigatta mutya nti bweva ku mulimu nange obye mulimu tubireke eri oli wa TV asigala eri n'owa music asigala eri katuli waka kati ekintu ekyo kiraba kijja nti bwe nali nakamufuna TV baali tebamanyi so ekyo nkijjukira nnyo kinzizaayo nnyo emabega neŋŋamba kati nkyuka ntya ku muntu eyamanya nga tebanankubira nduulu era nekeni nagamba nkyuka ntya ku muntu eyamanya nga tebanankubira nnyo nduulu so kitegeeza munno oba omumanyi nti wamumanya before kufoka kyali abantu bamuyita naye yakumanya before okumanya abantu kyebamuyita so tusigala ffe tweyagalira ku mbeera eri ey'edda gye twaliko nti eno nina Luwooza Morini oli ye Ssebunya Sulaiman. I want you Momo to be open. This time nkulese nti obeere nga ozzeemu abakyala ekitonde ekyala amaanyi n'okwekolera n'okulowooza ebintu batwala mu maaso. I want you to be open. Buulirira omuwala ali eyo nti omusajja gw'osanze mu kibuga ng'avuga Land Cruiser avuga bakuluga bavuga ki babanga bankitwala ntya nti mwe mulowooza nti obugagga bwe bufumbo okitegeera nti omusajja alina kyeyekoleddeko bwe bufumbo sooka otangazeemu ku bawala batulaba essaawa eno ku divorce olwokya ekyo kyenyinza okugamba abawala bannange nti ekintu kimu kyemmanyi omusajja gw'osanze ng'akoze oba tolina kyomugambayo ne oba weeyita kawoomera nga bwe bayimba omusajja alina kyeyekoledde oba tolina kyomugambayo ng'omusajja gw'otobye naye ne mbako we mutuuse bawala basinga bangi mbalaba abaagala basajja bakozeemu naye omusajja oyo akozeemu gweweebuuze yabikola naani oba okitegeera ebiseera ebisinga balina gwe yabikola naye nti singa okala nga kino agezaako okwataakinga oli gwe yakola naye ebintu obvious omusajja abajja kugamba nti mukulu gundi tambula onviire oli wansanga naye oba okitegeera but well buli omu alina choice ye buli omu bali nga baganze nakowa laavu tonyumiza laavu kasita sente ziba nga zikola ki nga weeziri abaana gye bali abaakowa naye kati ku balinga nze Momo abaagala love abaagala okuweebwa ekitiibwa abaagala okubeera n'esse ku baami baabwe abaagala okuba nti omwami we asobola okuddenaganira mukyala wange nga yeggwe nnamba emu gwayogerako nti yooli abakyala abo kye mbagamba kiri kimu nti abo basajja abaneevuga simanyi biki tebalina nnyo mulamwa tumi kubanga era mune wakukwanidde golooza balabe bameka bano baagala simanyi omusajja nga alina 6 paaka yakolamu ki ekikulu ayinza okuba nga alina 6 pack naye alina ebisanyizo birala byoyagala nakyo kyekibuuzo kubanga nakoze 6 pack oyo bangi bamwagala kiringa omusajja wa ssente nga bw'omunoonya nabale bakola ki bwe bamunoonya awo wenyini Momo omusajja omulungi bamulabira ku ki omusajja omuntu sobola kumujajinga nti kati nja kuga nti babeera moddo gaba bayambadde bw'ati omusajja omulungi omumanya nga obaddeko naye gwe ng'omuntu obeerako n'ebyoyagala nga gwe omuntu so abbanga lyomala n'oyo omuntu bw'otegeera nti ono omuntu mulungi oba si mulungi tosobola kumulabula divorce nga ayambadde ayo divorce mulungi kati nze kangende wa divorce no ebbanga ly'omaze n'omuntu ebintu engeri gyabikwata mu qualities z'onoonya zirina bwe bityo bw'omanyira nti yoyo omuntu butuufu gwe mbadde neetaaga kale nga tuze ku qualities z'omusajja gw'olaba ng'ali capable omusajja omutuufu nti tugambe nti ebyobugagga tubitadde ebbali nti gundi 6 packs tuzitadde ebbali omukyala yenna ali eyo yandibadde afumbirwa musajja ki ekyo kintu sobola kiddira mu bakyala bonna divorce ku lwansonga buli omu alina omusajja gw'ayagala nti gwe tolangawo omukyala nga yagamba nze newefuna haji nga alina abakazi mukaaga mbeerawo n'entuula so we are different nti Momo tasobola kikkiriza ekyo kugamba nti enamba mukaaga oba 7 naye kati waliwo oli ng'ali okke nakyo n'osanga oli ng'agamba nti omusajja omumpi talina kyaŋŋambayo naye kati omulala baye mumpi bafumbi olina nga nze omuyaye talina kyangamba naye ng'oli alina omuyaye be bafumbye so ebintu by'okwagala ebyo buli omu yamanye engeri gy'abikwate buli omu yamanye kyayagala mu muntu we abantu bangi bakwogeredde ebigambo bingi social media yayogeranga ebigambo bingi nebikunyiiza n'onyigala olunakuira essimu n'ongamba nzikyagala kwogera n'abantu mbikooye how do you handle that situation ng'embeerawo ekutabuseeko embeerawo ensukako ndigamba ku mwami wange kozi siri muntu muyombi simanyi kuyomba simanyi kuwalana simanyi so nakula simanyi nti bavuma abantu oba okitegeera era nga faafa okuvuma omuntu ddala wajjajjange mwogerako nnyo kubanga bambi nali mwagalanya teranjagalanya teranjigiriza nnyo eddiini so nakulanga okuvuma omuntu kiba kivi nga nembeeraka nga muli baana n'ovuma munno osinika ebinnyo
ojja kufuna empi oba okitegeera naye kati bwe natuuka mu industry eno nindaba nga ate abantu okuma omuntu ki bali bavuma nga bo kiri oke so kyasooka ne kinyiga kyanyigiramu ddala ngamba mukama katonda era kyankaabyanga naye ng'omuntu angumya ye mwami wange kuba nze nesimanyi nti omuntu asobola okulima kumakya navuma munne laba ebinnyo mulabe bino okitegeera n'aswaza munne naye simanyi nti abantu baswaza manyi omuntu aba alina kyakoze omuzza mu kafundo bano omugamba naye oli akikuvumira awo n'oswalaswala so ntya nnyo okuswala naye abantu baswaza kati nakaabanga nnyo naye ng'omwami wange yakuzza mu mbeera nagamba Momo ne bw'olikola kyana tebali kwagala nga nze ndowooza omuntu olina kubanga olina ky'omukoze okukuyisa obubi kumbe si bwe kiri abantu bakuwalana nga tolina naky'omukoze oli nga ye takwagala nga tayagala Momo nga tolina ky'omugambayo kitagala okumanya abantu bano bafanizi baffe balina kukomawa eri obulamu bw'abantu basapootinga abantu bebawagira kuba yesterday twalabye Juliana yazadde tukulisa okuba nga ozadde bambi Juliana waffe naye nga abantu bavudde nga ne balekera kino ekyokuba nti yazadde ne batunulira kiri ekyokunoonya taata w'omusajja bafaani balina kukomawa baagala kumanya taata w'omwana yazadde abantu twakuzibwa bulala mulimu abantu abeera baakula omuwawa oba okitegeera nga bo baakula nga tebaabuulirirwa abamu nga bakyewagula kati baba abantu kitiibwa bakati sooka ombuulire omuntu waba azadde nga takulaze taata wa mwana kati gwe kikulumirawa otuko gambu taata wa mwana yaani gwe ow'abaana bo yamukubuuzaako oba okitegeera omuntu yajja kukubuuza nti bwe taata abaana baali wati yamukubuuza kulwaki olonooza mulinde bw'ali vaayo n'amutula gera ali mutoba kuba ne webadde obuto tewali yamugamba nti Juliana afuna olubuto okitegeera bali yamugamba nti dutereke lukweke tolaga abantu byonna byonna yabikola abyagala so bakiwa obudde bwali yagala mulaga abantu ali mbalaga yabaderevo adereko emyezi 9 n'atabalaga so buli omu kati ali eyo atakula bannange abadde atya akumya atya olubuto okumala ekyo kiraga abantu nti teweefulanga nti omanyi omuntu okusinga bwe yeemanyi kuba I believe waliwo abantu abadde beefulanga amanyi nnyo Juliana okusinga bwe yeemanyi naye kati nabo bonna babadde shock ti bonna nga omukyala azadde nga tebamanyi naye tasobola kuvayo tulaga nti Momo wafumbira omusajja musiraamu tuli mu kisiibo linnya lyo ggwana ery'ekisiraamu nze Mariam ery'ekisiraamu wasiramuka bali nosiramuka munaaye oli mu kisiibo ndi mu kisiibo kinkalakata nemmeeka abuteri okuleka ka lipstick kentaddeko munaaye naye kitukalakata ebyaddala osiibira nsiiba ate osekaki divorce wakasiba ebisiibo bimeka kukyanga tutandika monna oli siriyasi obufumbo obwagalira ddala omwami olaba embeera n'abantu babiri bonna basiraamu bonna basiiba daksi ne muto wange bonna basiiba kakibeera kyabulaza amanya gwe okulya emmere nawe era oba oswala bano bakedde balidde emmere gwe okuba akamere naye kenyini kakulema nga tibakamerako nti siiba tosobola kunkaka naye gwe kenyini kikulumisa ngo wayenza alya emmere ekyo kikyenneeyita naye n'osiiba Momo oyo abadde Momo olunaku olwaleero ku divorce olwokya naye nga tonakuvaako njagala bye ng'osubscribinga nga twongera kunyumirwa embeera eno nga bwe tunaatambula tutandikire n'agambye nti eno bagiyise divorce olwokya Sabula Reloaded ejja kuba nga batuusaako emboozi zonna ez'enjawulo Momo obugambo busembayo eri abakyala bakulaba abakyala mwenna abandi abanaye mbaagala nnyo mwenna abakyala abali eyo nga mwagala bakyala bannammwe nga temubatyoboola abakyala abali eyo nga muli bakozi abakyala bali nga manyi kyemwagala banaye mbaagala nnyo era mbasaba musigale ku birooto byammwe bijja kutuukirira ino essaawa eno oyinza bba toli bulungi essaawa eno oyinza okuba nga ebintu bikalubye essaawa eno oyinza obba nga waggwamu esibye naye mukwano gwe nkutegeeza nti Katonda teyeebaka luliba olwo Katonda alidda mu ki essaala yo kuba buli omu waali oba nange nali sisuubira nti ndituukawo naye kugumiikiriza kusaba Katonda ayanukula munange Katonda awuliranga lakuba oluusalwawo kiki lwalwawo ku kale obubaka obusembayo ng'otumirako omwami oyo mwe kubaka obusembayo nti omwagala nnyo hani nkwagala nnyo kati oba muŋŋambidde ate kati mugambe sinze hani okay omwami wange ye sisobola kirekerawo mwagala nnyo amukuluse bunya mwagala nnyo anfudde omuntu by the way anfudde omuntu
ampa nnyo obuvumu naddala mu bantu abaali bagezangako okumalamu amaanyi kati ampa nnyo obuvumu bambi anfudde omuntu asooka kugamba nti kino kikole bwoti kino kikole bwoti asomesezza nnyo so ekyo nakyo nkimwebaliza era nsaba Mukama amumpangalize mumpere n'ebyasinga okwagala. Alan Cruz omumanyi? Alan Cruz muganda wange oyo ne muganda wange kunyumyako nnyo kiki Alan Cruz tuvudde wala tulwanye entalo Sematalo yasookera ddala n'olwakolo naluyingiddewo World War III. Twamulwana ate mu ntalo ezo naye n'oyingiramu naye nno naye weeteeka oba avaawa divosi wavaawa n'otuyingiramu otyo mwatandikira wati alumpa naye tujja bifuna mu kitundu ekiddako kuba olutalo lwali luwanvu lwava eyo Kawaala nga bwe tugatta paka ku Masengere. Ofase bane tubaddewo tuvudde wala n'abaana bano bwe mulaba okutuuka nti okuba nti divorce sebo oyogera ensi nekule lwaba nti okuba omulanga balamu n'akuddamu kawunga ebyakawunga kale abale subscribing tweyongere okutuwere enamba ewere tutandike okuba nga tufuna amawulire ag'enjawulo naye tujja kuba nga tusaako basebitivu ab'enjawulo naye nga Momo olwaleero yasookedde ddala ku hot seat. Yes kati onsoyezza biweddeyo mu kitundu ekiddako kano katono tutemako butemi tutema eno seri twatandise movie kati eno seri tugenda kagiza mpaka ku butundu 5 mubeere bulungi mweraba subscribe.